Weewaawo munywanyi nnyongedde okukweyanza ennyo, weebala okukkiriza okuba nti otambula n'olutimbe lubeera lwa Kals TV. Akadde ka waka tukyali ffenna, tukyali ffenna mukwano gwange Bulembwe, okulaba nga tukutuusaako ensonga zonna. Bamuyise Mustafa Wabwire agamba training terina waka. Mr. Jinga ogamba tavu Vladimir Berinitovu, mukwano gwange nawe ssebo nkweyanziza okulabako, agambye Amerika yagenda kuleekaana yate sibikoze bitya. Lugobe Nathani webale nnyo Renem G Said Ibrahimu ISS Daish simanyi baani baalagawa NNews Karule ayagala mawulire ku basajja ba Islamic State, abasajja abo ssebo gye bali, naye ebiro bino gye bali nnyo mu bigambo manyi. Akadde bwe katuukanga tujyetaaga ebeeko ne weezuganyazuganya, kisobole okubanga naffe kituwa okwesigamirwako okugenda we tuba twagadde, nga tutandika okubawo ekigambo nti ISS yafuuka kkangabaana, kigambo ekikozesebwa mu gezaako okubanga tubaako bye tuyisaawo. Kitegedde gwe omusajja okugamba mbu ISIS simanya mu ggwanga lya Congo ngeyagalayo kikisiraano yagala yoke, naye tubyogera tubikubawo olw'ensonga tulina kye tugezaako okunoonya. Omusajja akugamba IS yadduse emisinde yagenze mu ggwanga lya Niger, Bufalansa nejja tugenze kulwanyisa IS nga baagala kye Niger, Islamic State nga yagala kye Niger. Abasajja yala nkutegeeze mukwano gwange balabba ikyo olina okumanya. Oli yagamba ajjajjajja bangi bayingidde ggwanga lya Mali, nabuuza nti IS yagala yokiddala kubanga Islamic State kamba jukizeemu katono nnyo mu ntandikwa yaayo. Baayitibwa ba Islamic State of Iraq and Levante. Levante kitundu ekyo kankubuulire, bw'otunuulira ebyayita Levante kitegeeza ettundutundu, ettundutundu w'olaba Isirayiri, w'olaba Palestine, w'olaba eggwanga lya Jordan, w'olaba eggwanga lya Iraq, w'olaba eggwanga lya Syria, nti ebitundu enyo okusala w'olaba awali Mediterranean si weetandikira, n'ojja bw'otyo Syria, Lebanon, Isirayiri, Palestine, Jordan, Iraq, amatwala wonna wonna utwala tugende ekyekitundu ebiseera byonna ebyedda bakiyitanga Levante. Jukira nti zino boda zajja luvannyuma. Boda kiddamu nti zajja luvannyuma, ogamba nti Uganda eyita wano onayita wano. Kati ekyo kyali kitundu nga bwakabaka nti ekyo kibayita Levante. Kati omusajja bw'atandika Islamic State of Iraq and Levante, nti ekitundu eky'obusiraamu kye tugenda okulya ffe ekya Levante. Kati weebuuza ate ddala ddala mu ggwanga lya Chad aba yagala yookye? Oli yakulaga nti ayagala kuddamu kufuga bitundu biri, era n'omukulembeze oyo ne bamuyita Kalifa, nti Kalifa waffe, Kalifa waffe. Kakyengezaako okulaga mukwano gwange gwabwe nti bano baalagawa bino by'owulira ebya Islamic State byonna byonna byakivandulo bubbi. Islamic State nkiddamu yatendekebwa abasajja baggwanga lya Amerika nga basinzira mu ggwanga erya Jordan, olwo nga baluubirira okulaba nti eggwanga lya Syria baagala kulitwala. Ebyaddala baali bakuza omupango gwabwe munene, era ne balaga nti tuli ku busiraamu nnyo, era nalaba abasiraamu baswaba basabbalala ne Kampala wano nga Daish egenda n'ekola amazambi n'esalako abantu obulago, n'olaba omusiraamu ng'asaba wallahi nubuga nti gukimanyi nabalaga olutambi bwe naalujjukira nja kulubabuulira, mujja kulufuna, nja kulubawa. Naye ng'abasiru abo ng'ebibirevu bambala byambale, nga bambala byambale nga bonywa ne waragi n'akyambala, n'olaba omusiraamu awedde emirimu kubanga boogera luwalabu. Kati ebyo tubiteeke ku bbali, eneebeera topiki endala mukwano gwange, atumale okubanga tugenda mu basajja ab'eggwanga lya Bungereza. Omanyi mulina bye mumbuuza ate nebitandika ate okugamba okubanga nabyo binsomoza nga njagala nkumalireyo waka, munnange mbadde nkyakubuulira. Kati olaba dakiika ttaano zonna kumpi tuzimaze nga tuli ku ekyo, n'olwekyo muleete data kubanga waka mungi nnyo. Amajja g'eggwanga erya Bungereza njagala nkutegeeze mukwano gwange gasazeewo, ne bagamba nti kati ebyoku training amajja g'eggwanga erya Ukraine tugenda kubikendeeza, era tugenda kutuuka okulaba nti n'abasirikale be tutendeka pulizo omuwendo tugenda kubanga tugusalako. Tetugenda kubanga tumalako neno embeera gye tulimu olunaku olwaleero, kati nga tuli mu kubiisana ne bawanayinki ab'eggwanga erya Bungereza abasazeewo kubanga batu gamba tubikoye muzeeyo abantu bammwe, ffe tubikoye bimu training muzeeyo abasajja bammwe. Ekyo kigambo kinene ekyavudde mu bannansi b'eggwanga erya Bungereza abagezaako okusindika sigiro nti ebintu byammwe bannaffe tubikoye. Nkiddamu nti bannaffe ab'eggwanga erya Bungereza bagambye training bagenda gisalako, naye nga kivudde ku ki? Bagamba bannansi b'eggwanga erya Bungereza
tukoye tuoganira mutuoganyizane mutuoganyize bindi mutuoganyiza tubikoye mumulozo mutute yebakeko kati ya ruva nyimoro banansi babungirizo kutandika okubanga ba complaining olwembere eyo nebogira ku constant explosion is bulikadde tulira bibaluka please abamutuina police ne sukali na alinya kati muyina okutuyamba ko kulabanga kasasiro omumunonye ensendala aje mugendo okubanga lwachirino momokolera yesu ngo lwachi ntikate gulire eriva eranda ya basajja batugambye nti British Army has cut training hours. Obudde bubayina okumalanga batendeka abasirikale ba Zelensky bakiriza bonna okubanga mukwano gwange babusalako. Bakiriziganyizo okubanga babusalako. Waruwo besemu eri mu kitundu bakita kya Kent, England. Munnange eno batugamba nti ekisingira ddala kwe kuwoggana noise. Ekyokubiri bagamba nti ekiva mu byokulwanyisa ebakubakuba ebyo kitandise okubanga kiyingirira abatuuze. Decision to shorten batu gamba ntienevili deko program yokutendeka abasirikale ba Zelensky na yokutandika okubanga etunulwamu nga bagamba tetugenda kubanga tubisana na batuze bano be bananyini nsi kati okutandika okubanga bote otonda olutalo ku bo tetugenda kubanga tukola nsobi nnene. Minister of Defense yeggwanga eri abungereza erangiridde ne bagamba nti waliko lead ranges kyabaita ranges range kiba kifo bagenda okukubira ze sabawa. In fact kati abobola bakulutimbero lwa wako mulimu gwe bakola bali ku range nti gye bakolera okwegezaamu kuba sabawa ezo kye kifo gye begezeserezaamu balabe bwe twakuyigiriza okuba pistol dala wagitegedde bulungi bwe twakuyigiriza LMG wagitegedde bulungi oba nedda kakati ebifo ebyo gamba nga kino kibayita ekyenlini batugambye mukwano gwange anti abavudde basajja bakulu abalidi town council ne bagamba nti bannangu have received a number of letters of complaint abantu abagezaako kubanga lwakiri ba complaining abayitiridde nnyo. What you have a constant boom noise you think will I can't shut the windows because I need some air kubanga biwogana noyagala okuggala enzigi zonna ogala amadirisa gonna bireme kuwoganira nnyo nate twetaaga empewo kati mu okutuwoganyiza ebintu ya mukasasiro kubanga mu training amagye ga Zelensky fetu uliranga tubikoye pulizi mwebe ilimu waluo mchalo mu abira matuali gana agamba. When they let off the explosions they do vibrate house. I was writing a letter one day and I dropped the pen because it really went kaboom nti obero uliyao abasaji nebatani kukuo ganyebi ntu yebi bomu bomu ebyo enyumba no uliranga etandiso kukankana yonane yuga nzeri mba abiku yao nabade nebaru wa jempandika ne peni neva mungalo ngampuli dechi ntu kaboom oyo mchala mungere kakati njagala ngutegeze muganda mawanga agabazungu tebifanana kongene ewaffe ede waffe abasajja bajja ababajira abakugamba bakuba mayinja kitegera bulungi nyumba za mwene zijja mwenjatika na yine mugamba government nga government ebiriko lwaki ababikola atera ba government kati muganda mawanga ekyo kyokko okuwulira nti munansi waliwo ebimukanga ajja government egamba ekyo kyokka nsonga nene lwaki libayimiriza enteekateeka zonna waliwo musajja omwalabi seko mu maso ga jeno gomongereza agambye on the first shot entirely I say close it mubigale the explosions are very noisy and they make the windows rattle ubira bikuganira no uliranga madirisa gakubagana kati base commander bamuita lieutenant kano makapola agambye ntoke tukiriziganyiza nabo enteekateeka tugenda kubanga bandange tujikakanyako katubikole nge misana ate mu budde bwe tulabira ddala nga tebujja kubanga bukosa abatuuze naye tetugenda kubanga tusobola nteekateeka ati yakubamalako mirembe jukira Ukraine yasindika abasirikale emitwalo ebiri malambirira bagende beegatte mu nteekateeka eno namutayike y'okulaba nga bafuna okutendekebwa olw'ensonga nti munnange eri munda mu ggwanga lya Ukraine bagamba balina okubaako ne kye bakola eky'omuzinzi ddala ekirina okwongera obaolyo ku bumanyirivu obwa bannaffe bano b'otegedde ab'eggwanga lya Ukraine babeere ku mutindo ogw'okulaba engeri gye basobola okubiisana n'omusajja ow'eggwanga erya Russia nga tebasigali demabega katamba Godfrey Ogambye ekigalo musoke ku inifali bakikuone ko nga sinaba na kuleta programu ndala mukuone ku kigalo katamba nga obagambe nga sinaleta programu ndala nabagambe lero wakatuina munji la musoke buli omwaso okaberenga bwoto gamba bakita kukaza mukanda we sibe bibiri kubanga ye wakatumuli na kale no nteka teka bwetu bwefanana pepa mutabani wa Putin abeyiganga bandabire Clinton Moses ne Abubakar Kahwa okay kigalo kimaze tata webale kakati nobadde okyali awo labe nyonyi yomusajja Putin yegudde.
Nyonyi ya Putin yegude kaina wali waru uza mbwe ya jate jen kugamba neda tati eno ndaratenu ya china maje eri ya bade sebo ya ba eri ya bade ya bade ya bade eri ya bade ya basabaze eno njaga lang kutegeze mkwano wangi ebade ya maje eri ya bade ya basabaze eno ya china maje Godfrey Kutesa ne Oma Samuel Bosbos kankuletele osobulo kubanga mkwano wangu otegira chichia chugude kunyonyi za musajja mukuru akabwe jumbira Vladimir Putin kachirete buwana sewanya na Ewaliriziddwa ndabirabo mchinawa.